tulabe ebiddako olwati omukulembeze gwanga omulonde yoli Museveni Kaguta alayiziddwa mutongole okuwata kisanja ky'omusanvu ng'afuga eggwanga lino era mu byafaayo bya Uganda yasoose okufuga eggwanga lino ebbanga eggwanvu. Because there is something called Africa. When I came in the government in 19, when we were still fighting, are you pro-East or pro-West? Idiot, I am pro-Africa. I cannot be here to be pro-others, but not for myself. Museveni yatandika okulembera Uganda mu 1986 bwe yawamba obuyinza ku mudumu gw'emmundu era okuva ku olwo tavanga mu ntebe. Wadde n'obuyinza yawamba buwambi, kyokka yali ateekwa okulayizibwa okulembera eggwanga mu mateeka era kino kyakolebwa mu kwerinda okw'amaanyi. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Okusinza ku munnamateeka Samuel Muyizi okuva mu kampuni ya Alaka and Kamana Advocacy, okulayizibwa kubako yama eri aba bakulonze era enkola eno ezigobererwa okuva ku mirembe gy'abazungu oba bayite abafuzi b'amatwale. Kati bwe bamala okulonda oba olina kulayira okutuukiriza ebyo byasuubiza bannayuganda era n'obweyamo ku nkulembera gy'onaakulemberamu eggwanga Uganda. Kirayiro ekisooka kyekyekya eri eggwanga, ekirayiro ekyokubiri ekyokuteeka mu nkola oba okutambuliza eggwanga mu mateeka nga bwekoogera oba constitution y'eggwanga lino. Enkola ya Commonwealth amateeka ge yaleeta nti omuntu waabe yenna yenna okuba nti naagenda kuba mukulembeze alina okkuba ebirayiro. Muyizi agamba nti okulayira yandibadde enteekano wakati w'abakulembeze n'abalonzi okutambulira ku buyamu bwabwe, kyokka kino abasinga bakivaako dda era kati kafuka kalombolombo. Emitendera egisinga balayira naye balayira babatuukiriza mukolo, naye nga mu mbeera entuufu kyandibadde kya buntu bulamu omuntu okutuukiriza endagaano ye kuba eno eba ndagaano bwa bweyamo era kyokka ndisinzidde okumanya omukulembeze omulungi n'atali mutuufu. Ono agamba nti enkola eno yanaabuuka olw'abakulembeze abatakoma kigambo kyabwe era abasinga batuusa mukolo olw'abalonzi ne baviiramu awo. Ayongerako nti na kino kiva ku bakulembeze abatalina kigendererwa ssaako abalayira mu nnimi ze batategeera n'obatamanya makulu gakulayira. N'abamu balayira nga ne balayira tebayimanyi, naddala bano betulaba balayiza olumu mu Luzungu kansi olaba nga kye bamulayiza. Kyekyo lwaki waliwo endowooza egamba nti oba ebirayiro ebimu bidde mu lulimi omuntu lw'ategeera olwajja kuba ategeera ky'alayira, kuba tosobola kulayira kintu ky'otamanyi mu lulimi lw'otamanyi. Mu bbanga lya myaka 35 Museveni gye yakulemberedde Uganda alayiziddwa abalamuzi bataano ng'omukolo ogwasooka gwali mu paalamenti bwe yali yakawamba obuyinza. Mu 1986 Museveni yalayizibwa Omuzungu Peter Allen anti waliwo gavumenti eteekako omukwasa buyinza mu kiseera ekyo. Mu 1986 Museveni yalayizibwa ssaabalamuzi wa Kawambuzi era ono teyawangaala nnyo mu ntebe eno ng'okulayira kuwedde. Mu 2001 ssaabalamuzi Benjamin Odoki yakola omukolo guno ogw'okulayiza Museveni era ono yasinze kumulayiza enfunda ennyingi ng'amulayiza emirundi esatu egy'omudiringanwa. Twali mu 2001 kwaliko omulamuzi omupya nga yali Benjamin Odoki. Mu byafaayo ye Chief Justice yekka w'omulamuzi w'oku ntikko yekka yakalayiza President emirundi esatu, kuba Benjamin Odoki yalayiza mu 2001 n'alayiza mu 2006 ya n'alayiza mu 2011. Mu 2016 ssaabalamuzi Bart Katureebe yakola omukolo guno era gwali Kololo ku kisaawe ky'abazira. Olwaleero n'alayiziddwa ssaabalamuzi Alphonse Owonyi Dollo okuddamu okufuga Uganda emyaka etaano nga giggwako 2026. Robert Mwanje, BBS Telefaina, Gambose. Webale nyo Robert Mwanje, tutusako ensonge yu.